Yes, ku PROJOURN Media atimwe tuchadachi n'omukyala Speaker Anita Among na ye mubukambwe obw'ekitalo yavuddeyo naba ng'ategeeza bannayuganda nga bwe waliwo abagala okumumiza omusu nga waliwo abagala okumutemula. Speaker ono yavuddeyo n'akakasa naddala ababaka aba Parliamenti tekituufu kiri nti Eteeka twaliyisiza naye amazima ago gali nti nze obulamu bwange buli mmatigga. Waliwo abasajja abantambulirako abagala okuntemula era mu mbeera eyo eteeka lino ery'ebisiyaga tulinze ate tiwabula aliseeko omukono lisobole okubanga lifuukira ddala eteeka mu ggwanga erya Uganda. Naye ye ng'omukyala ayagala bamwongere obukuumi kubanga mbu abantu abali mu kintu kino banene nnyo mu kintu kino eky'ebisiyaga. Ndowooza owulira. So yavuddeyo n'ategeeza ababaka nti batandise omutiisatiisa oluvannyuma lw'okuyisa etteeka lino mu Paalamenti ne liba nga buli omu yalikkiriza era ng'alirinze tiwabulwa aliseeko omukono lisobole okuba nga liimpulimentingi buba liteekebwa mu nkola. Omukyala ono yadde ate naffe tumanyi nti akyayiganya wayiswa mu ffumbiro okuva ku statement ze yakola oba statement omukulu wayiswa ze yakoze naye ate naye agamba waliwo abagala omumiza omusu. Ye update gye nkuleetedde ku PROJOURN Media, likinga, commentinga era subscribinga.